abantu bangi Many people bagezaako try okukakkanya amaanyi ga Mukama, to bring down the power of the Lord, okubuzaabuza ebyamagero Katonda byakola, to disorganize the miracles which the Lord does, naye bamala biseera. but they're just wasting their time. Kyukira munomuge nti bajja kutuulira obufoofofo, Turn to neighbor and say they'll be here and there banoonye unsettled, engeri gye banaakuzikiriza, trying to find a way of destroying you, naye togenda kuzikirira. but you're not going to be destroyed. Togenda kuzikirira. You are not going to be destroyed. Yokaana sura 11 olunyiriri 47. John chapter 11 verse 47. Olunyiriri 47. Yokaana 11 John 11 olunyiriri 47. verse 47. Awo bakabona abakulu n'abafalisaayo ne bakuŋŋaanya olukiiko ne bagamba nti tukole tutya kubanga omuntu oyo akola obubonero bungi. Bwe tunaamuleka bwe tutyo bonna banaamukiririzaamu, n'Abaruumi balijja balitunyagako ensi yaffe n'eggwanga lyaffe. So the Pharisees and the chief priests met with the council and said, "What shall we do? Look at the miracles this man is performing. If we let him go on in this way, everyone will believe in him, and the Roman authorities will take action and destroy our temple and our nation." Awo bakabona abakulu n'abafalisaayo ne bakuŋŋaanya olukiiko oba ne bayita olukiiko ne bagamba nti tunaakola tutya omuntu ono. Kyukira munomuge nti bali mu kukolako olukiiko kati. Turn to your neighbor and say they're having a meeting about you as you speak. Tunaakola tutya What can we do? kubanga agenze waayiga, Because he has gone to Pastor Igas. agenze tuleetera muti. He has gone to bring a tree for us. Tunaakola tutya What must we do omuntu ono to this person? kubanga asitudde ekizimbe bannange. Because Tunaakola the tutya? construction is now lifted up. What are we going to do about it? Haleluya. Amen. Mukama mulungi. God is good. Yesu Jesus yazuukiza rose up Lazaro mu ntaana. Lazarus from the grave. Bakabona abakulu The priests, the chief priests, ne bayita olukiiko called for a meeting, ne batuuza olukiiko. and they held that meeting. Muwulira? Are you listening? Bakabona be bakola ki? The chief priests did what? Be batuuza olukiiko. Are the ones who held the meeting. So si bamasheeka And it was not the Ah, ah. sheikhs, no. ate era si basamize, And still it was not native naye doctors, bakabona but the chief priests abaalinga mu kyaki ya Mukama, that used to be in the churches of the Lord, abaabeeranga mu yeekaalu ya that used to be Mukama, in the temples of the Lord, be bali mu kukola olukiiko are the ones who are organizing themselves okuzikiriza Yesu for a meeting to destroy Jesus, omwana wa Katonda. the Son of God. Ogenda okitegera? Are you going to Abasumba pastors be bakola olukiiko are the ones holding meetings okuzikiriza pasita to Yiga. destroy Msumbaiga. I don't know why. Simanyi Raj, Tosobola kusanga muzikiti you cannot find a mosque mu muzikiti or in a mosque nga somewhere bakoze enjiri ku pasita Yiga. when they have a gospel about Pastor Iga. No, Naye enjiri ogisanga mu kkanisa. but you find that gospel in Kitalo the nnyo church. obulokole It's very unfortunate okulwanyisa obulokole. for a born again to fight against born Tosobola again. kusanga ekereziya Cannot find a Catholic church eyogera kakande. that is speaking of Kakande. Tosobola kusanga bafaaza You cannot find fathers nga boogera kuyiga. while they are talking about Pastor Iga. Naye abalokole But the born agains,
ekkanisa y'omusumba The church of a pastor, asobola okumalako saavisi namba he can spend a whole service ng'ali ku basumba banne while he's about fellow pastors nga tayogedde ku maama fiina without talking about Mama Fina, nga tayogedde ku mabaala without talking about bars, nga tayogedde ku bamashe without talking about nga tayogedde ku bafaaza or fathers, naye ng'ali ku basumba banne about his fellow pastors. ndowooza okirabye mu bayibuli I think you've seen it in the Bible. bakabona The bakatonda chief priests of the Lord be bakoze olukiiko are the ones who've organized the meeting ku yesu about Jesus. kyova olaba ekyawandikibwa kituukirire That is why the scripture should come to pass, yesu kye yayogera which Jesus said, nti omulabe wo that your enemy anaabanga wa mu nnyumba yo shall always be someone from within your households. omuntu akulyamu olukwe aba wa mu nnyumba yo Someone to betray you has to be someone abasumba close to ffe you. tulyamu enkwe It is pastors eri basumba bannaffe that betray fellow pastors. tukitegedde Have we got it? yesu Jesus azuukizizza laazaalo has risen Lazarus, batuuzizza olukiiko and they're holding a meeting. tunaakola tutya What must we do? ekintu kyakoze This miracle he has performed. eppaapali ne livaamu omusaayi A purport to release blood. tunaakola tutya What must we do? kye tuba tukola No. nti What we are going to do, tuteekewo ekibooziboozi let us put a fake story nti kirabika that eppaapali it seems the purport kirabika amagi or the eggs, agakubamu omusaayi he injects blood into them. ne be baleeta amagumba nga gasooseeyo If they bring bones nabo that tubakuba have mpiso disabilities that will have also Ebbanga planted okubula. them, will have planted the hump on them, on the backs. naye abalina amagezi bategeera But the wise ones still overstand. abalina amagezi bategeera The wise people still understand. bategeera They know. tunaakola tutya What are we going to do? asabidde kiweewa He n'atambula has prayed for Gerald Chiwewa and he has walked on the spot. tunaakola tutya What are we going to do about that? ne bayungawo And then ekibooziboozi they concoct a story. No, you see, kirabika kiweewa it seems Chiwewa, baateesa ne pasa they ye had a plan with him. naye ng'akabenje gye kaagwa But where the accident happened, or ne where it took traffic place, yaliwo there were even traffic police. emmotoka ng'esaanyeewo When the car got breakdown an ne accident, zigisikawo and the breakdown had n'abantu told it. abaaliwo abaamulabako Even the villagers, n'agaabwe ne bajulya they saw mu the kaseera accident ako with their own eyes at that time. ng'omusajja baamulabako baamusikamu ng'avulula They musaayi pulled the man out while he was bleeding. simanyi olaba I don't know whether you see ensi gyetutwala where the world is heading. katonda akola ebyamagero God performs miracles ekibasusseeko that are beyond their mpeta understanding. yebasusseeko That they are beyond oli their naakola understanding. comment I can't believe it And someone says, Sola chikiriza. yes he has a power Tufa alina amaanyi. but it's not God's Naye power amaanyi ago galabika si ga bwa Katonda. it is a satanic power Kirabika maanyi ga mu nyanja. okirayo mu bayibuli Do you see? It's even in the Bible. ne batuuza olukiiko They held a meeting. nga bagamba tunaakola tutya Saying, yesu what must we do to Jesus? omusajja ebyamagero byakola bisusse Because the miracles is doing, azuukisiza n'omufu he has even risen a dead body. katonda yandaze God showed me nga mu kaseera katali kawala in a near future, ŋŋenda kuzuukiza omufu I'm going to raise a dead amaze mu person ntaana emyaka 10 that has spent a very long time. naye era omanyi kye bajja okugamba But do you know, bajja gamba nti wa they still say yiga alina ekitambo that no, he has a demon ekisimulayo abafu that pulls up ne the dead batambula and they walk. let me show you Kankulage. something here Kambeko kyenkulaga wano in the Bible mu Bayibuli. John chapter 12 Yokaana essula 12 olunyiri lwa 27 verse 27. yesu yagezaako Jesus tried n'amalayo amaanyi ge gonna with his whole power okuleeta proof mu bantu be yalimu makati okuleeta obukakafu amongst the people he was in, okubalaga nti bannange to prove to them that nkomunikitinga ne katonda I communicate with my God. katonda ayogera nange God speaks to
to me era ye yantuma and he sent Listen me. to me. Uliriza. musajja wattu n'atandika okwogera And then he started to speak. agamba bw'ati He says, kaakano omwoyo gwange gweraliikiridde era njogere ntya n'ayita kitaawe kitange that Father, ndokola save me okunzijja mu kaseera from the time, mu kiseera kino from this time. naye kyenva nkituukamu kiseera kino kitange gulumiza erinnya lyo awo wulira awo eddoboozi ne liva mu ggulu nti naligulumiza era ndirigulumiza nate awo ekibiina ekyali kiyimiriddewo bwe kyawulira ne kigamba nti kubadde kubwatuka abalala ne bagamba nti malayika ayogedde bannange muleke nammwe abaaliwo Those who are present, be nakwasa epaapaali ne those balyetegereza that gave the purple to and they tebaalabako saw it, katuli they never konna saw any hole. naye ne wabawo abagamba But there are some bannange people who say bepaapaali baali kubya empiso the purple was injected with blood. bannanga amagi baagakuba mpiso Eggs were injected with blood. empiso naba kyegenda muyiriza ennene What kind of N'ogikuba mu needle digi. can put a talisman into an egg? yesu yagezako balaga Jesus tried to show nti them ayogera ne that he katonda could speak to God bw'ayogera ne katonda and was a eddoboozi ne lijja strict the voice came, bonna abaaliwo ne baliwulira and all those who were there had the voice. nga limugamba totya While it was saying, don't fear, nakugulumiza because I era exalted you ndikugulumiza and ddala I'll exalt you even kabula naye much namwe muli more. bafala And it's era said bakyabafera nnyo fools. You people are fools, you see. leero banaye twagira ekigambo bufere And then we have this thing of dupes. era bakyabafera nnyo Why do they lie to you? eyo laddu That was thunder. mwe tewuliddenga eyo laddu Did you see the lightning? kati wano nempita eddoboozi ntandika okwogera mu bbanga Now, if I call for a voice to start nabaga speaking, era nammwe bakyabafera nnyo now awo mu people are bbanga confused. yateekawo He akazindaalo put ke a speaker somewhere there. kati ayogera alabika yabadde So waggulu it seems the one who was speaking was upstairs somewhere. kyukira munge nti naye tulina ekizibu Touch your neighbor and say, but we have issues. uganda erina ekizibu Uganda has ky'obutakkiriza issues of unbelievery. haleluya Amen. uganda erina nze bwe natiiridde What scared me? abantu aba nigeria Ghanaians. eriya eyo that area. malawi waliwo no akubira katonda esimu wansi eki Bushi, Zimbabwe. we zimbabwe abantu beeyo balina okukkiriza Those people have faith. nalabye omusumba nga ye ali ku ssimu I say, Pastor who was preaching. hello papa god Hello. yes papa god Hello, Katonda. there is a woman here Waliwo can you omukyala tell me about the woman osobola okumbulira ebimukwatako? naye ng'alina ekibiina ky'abantu okuva wano And mpaka he eri had a big multitude from here up to that side. koga natidde ensi ziri zibeera n'okukkiriza Basically, I feared those areas, they have faith. n'akuba essimu mu ggulu He calls, yes hello he makes a is phone this a heaven abuuza nkubye mu ggulu, is this a heaven abange nkubye esimu etuuse mu ggulu. oh wow Kyekyo kyennyini kye mbadde Yes. njagala. Kituufu. yes papa god Taata there is a Mukama. woman here Waliwo he omukyala has a problem alina obuzibu, but I don't know her problem kati obuzibu bwe sibumanyi. can you explain to me can you tell me about this lady? Osobola okuŋŋamba obuzibu bw'omukyala ono? yes papa god Kyekyo Mukama Katonda. yes papa god Kyekyo taata God. god has told me Katonda aŋŋambye that you are looking has a man nti onoonya omwami but you otegeera don't have him naye tonamufuna. is it true Kituufu. yes it is the man of God wow Hallelujah. shouting hallelujah Hallelujah. shouting hallelujah Hallelujah. shouting hallelujah Glory. yes another one yes papa god Omulala, wangi taata Mukama Katonda. yes papa god Wangi Katonda. yes Kituufu. yes Aha. aha Eh. papa god told me Aha, taata Katonda agambye that you spending like 2 years si emyaka ng'ebiri kituta emyaka you ng'ebiri are looking a job tobadde tolina mulimu but you don't have it obadde onoonya up to omulimu now. naye tonagufuna. Is it true? Kituufu. yes papa god wow Musumba. shouting Yes. hallelujah Hallelujah. shouting hallelujah Hallelujah. naye bagamba But they tell you bagamba omusajja that a man
atuuza emitwalo nga 6 egy'abaana. He hosts up to 60,000 people in his church. naye nga bakkiriza muntu agamba mbu akubidde Katonda ki While they believe in what he does when he calls naye God. musumba yiga But Pastor Iga, Mukama ankozesa ebigambo Lord ebintu makes me do things. omwana nga muto Say a baby, myaka 2 2 years, n'ensooka omusitula I fast carry, nemmuta n'addawo I let him go. nemusitula nga amagulu gonna I gabootaboota carry them while the legs ng'ensi eraba the legs are not nga found. sikyansikiza When the word is seen, nemusabira not in darkness, I pray for Mukama the child, n'amutambuza and the Lord makes a child naye walk. osanga olinga You agamba find somebody saying, nti olaba akaana ako you see that child, yes. baakatendekera mu lubuto They train the child from the stomach, from the womb of the mother. bannange training eyo ngeba y'amaanyi That training is again n'otraininga omwana ng'ali mu lubuto marvelous. You train a child in the stomach. omusajja eyajja wano ng'alina ekintu A man came here with a hump on the back, n'ekiteekako empeta ne and kibulirawo I put a ring on it. It disappeared there and then. ne baleeta amagi They brought eggs. ne ngasabira ne gavaamu eddogo I prayed for them, and they released talisman. omanyi njagala mbajjemu akakunkuna You know, I want to take all the doubt out of you. waliwo tvm gye baŋŋambye saavisi emu There's a TV omuntu omu gye yagenze mbu n'alaga amagi someone went and mbu showed simanyi eggs agakubamu omusaayi and showed how simanyi akola ki mukama mulungi God is good. teeka jabaaki What happened? Pasita nze kunsabirako na mwana wange yali mulamu naye alina ekimba ekyamugwamu kimukuba n'agongobala wansi kyamugongobaza n'omukono tekukyakwata okuyimirira kwayimirira okuyimirira ayimirira omwana yimirira tulabe Stand up and we see. yimirira Stand up, girl. kimukuba nekikola kitya n'agongobala omukono tegusobola kuvaayo tegusobola gwalemerayo musumululeko akaguwa tulabe olumizibwa iye olumbe lumukuba byebiwundu bino byendaba byebyo pasita show on the screen Show us. omukono gwagongobala guti gwalemerayo bwe guti ye pasita tunuulya omukono gw'omwana oyo Look at the hand of the little girl. everyone jangu okwate ku mukono gw'omwana ono owulire obukakanyavu Buli bwegulina ayagala, banga owulira don't hurt her, please. kwatako ne kuli booti njagala kulaga ensi nti katonda ali Kawala I want to show the whole world that God is at Kawala. amanya g'omwana yani What's the child's name? omwana ayinda zino zonna era bino byonna wundu zino Yeah, zonna all those bruises are resulting from Lumbere that lumukuba. illness. wangi ye pasita daba enkwagulo Look at the bruises. luno lumbere lumukuba bwe ruti weyongere wano amanya ge yani Yes. What's her name? nambiru Trisa Nambilu Trisa. okay kitanga omutukuvu My dear Holy Father, eggumba lino eryasookayo this bone that's disformed, omwana omukono gwonna ne gugongobala plus the hand of this young girl that's crippled, paralyzed. njagala omwana ono atereere I want this girl to settle. abali ku abs tv Those that are watching on ABS be banaaba abajulizi shall be n'abali wano witnesses. bajulire katonda Those w'e that Kawala are present shall nti witness mukama okola that God is really nsindika well. amaanyi mu mukono gw'omwana I ono send power into the hand of this njagala girl. omwana ono olwaleero I want this girl today, ekyamagero kino mu ggwanga this uganda great miracle in this country, ensi Uganda. etegeere I want the whole world to know nti wano e Kawala that here at Kawala, waliwo katonda we serve a living God. ndagira namubiri ono I command omukono gw'okufuna amaanyi
a hand to settle, ngulagira okuterera to receive power, ngulagira okuterera to settle, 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 nkulagira okuterera to settle, nkulagira okuterera to settle. nkulagira okuterera nkulagira okuterera kubira yesu agalazama mama kubira yesu agalazama And come to Jesus. kubira yesu agalazama kolot omwana kolot on. kubira katonda agalazama kubira katonda agalazama kubira katonda agalazama naye abongo be abalasewa Yekabaka, Kasibwe. yekabaka, What do you mean? Yesu wangu de yekabaka, tozanyisanga katonda Don't joke with God. kyukira muge nti tozanyisanga katonda Turn to the neighbor and say, you should never joke with God. kati gwe era kera olimba abantu Then you lie to people nti oba era pasayiga that ali oba nkiyite ntya magiki wange yasikayo eggumba ne lyesowolayo Pastor Guy's magic pulled out the bone from the body. kyovula nti waliwo ebyamagero Because that's why you see there are nga miracles. ne bw'okola otya togenda birwanyisa That no sisite matter what bapanza you do, Never call it. you cannot fight them no matter what you do. ne bw'okola otya No matter what you do, tosobola you birwanyisa cannot fight certain things. tosobola kulimba nsi You cannot lie to the world. omwana omuto yenna eggumba lisooseeyo Since somebody's bone is all omusajja ebbango lyamera libuliddewo and era ng'okera obuzaabuza ensi disappears there and then you confuse the world mbw'oyo omusajja mufere that man is a dupe. kati ekyo kyokka So that Kikukakase. alone should assure you nti katonda akola that God katonda yawonya kiweewa God healed Chiwewa. nze mulimu n'emikwano gyange There are certain friends of Bemanyi. mine. nga nabamumaliza n'okuba nga baweereza naye nga tebakikkiriza Some of them can be even ministers of the Lord, but they do not believe. naye oli ekyo kyokka But that alone kikulage can show you, oba nga show you katonda abuzizza omukono that if God can turn the hand abuzizza around, ekintu ekyasoboka mu mugongo or if He can immediately make a buffalo hump disappear, oba nga katonda atambuza omwana omuto or if God can make a baby walk, onoolimba otya abantu how can you lie to people? naye uganda erina ekizibu But Uganda, you have issues. uganda erina ekizibu Uganda has issues. ate era si uganda yokka olaba nti kiikino gye kyava It's not only Uganda, by the way, because we've seen it here. yesu azuukizizza omufu Jesus has risen again. naye era bamutuulidde meeting But people are holding a meeting for him okwagala omusaanyaawo to find a way of destroying him. bw'omanyi abantu bameka banneetondedde mu kansolingi Do wamu you know how many people have apologized to me in the counseling room? omuwala yajja nga munyarwanda atiba bw'ati A certain beautiful Rwandese girl came n'afukamira mu maaso gange and knelt down before me. bwe namubuulira ebifa ewaabwe When I told her what was taking place at her ne home, simubuulira kimuleese and I did not tell her what had brought naye bwe her. yalaba nga mubuulidde ebifa But ewaabwe when I told her whatever was going on back at her kyava home, afukamira mu maaso gange she knelt down naŋŋamba musajja wa and katonda said, "Man of God, nsaba kunsonyiwa I asked for konze forgiveness." lwaki I said, "Why?" waliwo There is abasumba badde banseetinze the pastors who had hired nandaga me. tolaba nga nkwambalidde emmini Don't you see how I've put appetizer for you? waliwo abadde banseetinze They had set me nfuuke ekikemo gy'oli to turn in, to mock you, to nti tempt you, ntuuke ku extent ekuterebula to seduce you actually, nkufune awantu wonna so that I get you somewhere, oba nkutega kamera nga tuli ffenna or I trap you with a camera or CCTV. batwalire vidiyo bo gye baagala Then I yokka take just a ng'oli video bukunya nga clip bwe wazaalibwa when you are naked as you were born.
era nga bansuubiza obukadde 10 and they had promised 10 million to me. naye ku kyendabye wano But according to what I've seen here, nsumba nsonyiwa. Pastor, forgive me. Oh. Kati ndowooza olaba ye meeting eno I think you see, this is the meeting in the Bible. yesu azuukizza omufu Jesus has risen a day. abandigambye banne katonda yebale tujjukira Those who were there were like, oh, thanks to God. bo that baakola he made us. meeting Then the other ones were like, let's have a meeting. ne bagamba tukoze tutya What next? What are we going to do? tumusibeko ekiboozibozi nti mulwadde wa siriimu Let's put this fake story. that he tumusibeko said like ekiboozibozi positive. Let's nti put mufere this tumusibeko fake story. ekiboozibozi Let's put this fake akwata story abakazi that he rapes women. abagenda mu kasenge Those who go mbu for alina fasting. akasenge mwakwatira He has abakazi a room where he abagenze rapes musabira women that go for naye prayers. ntuula wano But I sit here. bameka banjulira nti nsuula wano katuuti How many of you can say that I sit here? How many of you teeka emikono gyo bange onjulira put your hand up if you know that laba kyaki I yonna sit here? The whole church. ntuula katuuti wano I sit here. we ntuula That's why I sit. abantu mwena nga mutudde While all of you are sitting down here. osobola okulepingira wano omukazi Can you rape a woman from here? ng'abantu batudde awo When people are here sitting. kyukira muno mugambe Turn to your neighbor and say nti tosalanga gwa that kawala don't judge nga tonnawulira gwa kalenzi a book by its cover. eyo gye bakutiisa That place where they mbu scare togenda you, bwayiga that don't go to Igas. kwata n'amagulu kwatambuza ebigere bye Always make sure you move your feet weetuukire and reach by yourself. olabeko Then you prove, okakase then you'll know. naye abantu boogeza fitina People are very envious Nabujja. and they're jealousy. kubanga obalaba nga katonda Because they see akuyimusa God is raising you up higher. bwe balaba nga katonda akusitula As they see God is raising you up higher, emisana n'ekiro day and night, bakuteekako ebintu they ebikufunza start putting things that can rotten you. bakuteekako ebintu ebikuvunza They start faking things to rotten you. temwalaba nti kativi akamu Say a certain TV. omwana vikito kamenyu twamuwa ente n'endiga We gave n'embuzi Kamenya a ng'ensi cow, eraba sheep and goats. When nakati God was there. abirina Up to now he has them. naye baakola olugambo lwabwe But they mbu concocted vikito a kamenyu series namuwambizi that I give Victor Kamenyo pigs. kati era nga bavunza While they are rottening that, kyukire muno nawali ku abs nawali wano kyukire muno muge nti neeba naakuvunza I said no matter how they rotten you, katonda yagenda okubeera omujulirwawo God is going to be your witness. listen to me Puliriza. listen to me Puliriza. abantu nga balambula abantu bempadde amamotoka People, abantu nga balambula mirise ŋŋendo they keep checking on the people nga again. balegese ŋŋendo emisana n'ekiro They're still going to sing it day and night. era nafunye information nga lwo nabagendayo ku ssaawa 8 ogw'ekiro Some go there balabe to see. emmotoka gye namuwa They carry him. asula nayo Does he stay with it, oba aginona wano ku makya or he n'avugamu picks it from here in the morning and he just drives around? naye uganda Uganda, oh, hey, oh. naye uganda Hey. wamma mwesimbire emiti gyammwe Hey, plant your trees. Eh? tebabajjanga ku mulamwa No one should divert you. tebabajjanga ku mulamwa No one should divert you. haleluya Amen. kyukira muno muge nti omulabewo ne bwanaakola ati Turn to the neighbor and say, no matter what your enemy does, oba eddogo lyavaawa whether witchcraft came from where, oba lyava luddawa whether it came from where, oba lyava bukoma whether nsimbi it came from Bukoma Money, oba lyava kijja bwemi or Chicha Wemi, oba lyava bukakkata or from Bukakata, oba lyava tanzania whether from TZ, birina okuddayo gye they byava have to go back to where they came from. oba lyava bukoma nsimbi Whether they came from Bukoma Simbi, birina okuddayo gye lyava they have to go back to where they came from. naye waffe bukoma nsimbi tewali bivaayo There are no things that come from our home. Bukoma fe Simbi. masaka tetuloga No. Bukoma Simbi, we are not witches. oba lyava kyaggwe Whether they came from Chagwe, oba byava luddawa no matter where they came from, birina okuddayo gye they byava have to go back to where they came from.
Hallelujah. Amen. Teeka emikono mu bbanga. Stretch your hands up. Gamba nti oba byava Bukoma You say Nsimbi whether they came from Bukoma and Simbi oba byava Kyaggwe or from Chagwe oba Mityana Road or Mtiana Road oba Bukunja or Bunyaruguru oba Ntwetwe or Ntwetse, birina okuddayo gye they byava. have to go back to wherever they came from. Teeka emikono mu bbanga. Stretch your hands up. Tandika okusaba buli kye weetaaga. Now you start asking for whatever you want in your Yimusa life. eddoboozi nkuwulire.